Oluzannya lubadde lulungi, competition zibadde nnungi, twasobodde okuzannya omupiira bulungi, ejjaffe gyonna tugiwangula nga tuteebeddwamu. Tuzaako okulaga abaana bano nti okuzannya omupiira bazannya bava wansi nga bagendera mu mitendera. Tiwali wansi wa 15 ne bazannya bulungi, tugenda mu 17 baba bakiina okuva mu ki mu buwanguzi buno bwe babaddeko. Tusambye ttiimu ez'amaanyi nga Tanzania ezabadde zituwa obuzibu naye sobola oziwangula kubanga tulina bakoca abalungi. Sobola okukolera wamu nga ttiimu, sobola okuwangula tournamenti yaffe. Mpulira essanyu olw'okubeera nga nze yabadde top scorer era neeyanza ne bakoci baffe byonna byonna bye basobodde okukolera. Tulina competitions ez'enjawulo abaana bano ze beetabamu ekibawa experience ne exposure kulaba nti babadde balina enkizo ku ttiimu z'endala.